Okuva Mjema Tech Studio, Royal Touch Media Beyond Vision. Back to Sako Broken Vowels, Obama Tiga. Kakatwaga tumenye ku mulundi guno bana Uganda bano bonga babesinze mu South Africa filime ne bagitutusako twagala tumenye ku mulundi guno Broken Vowels atengo gisanga kwemuke Majestic Plaza muli ebyana biwalemboko omukwano gw'ekinnono gogujjudde ebisuubizo nja kwagalanga janzi mu bulamu abala kuyitamu neno omuyaye waba mubbi abakola mulindeeko ino liskulini bali tutumye filimu yina amatiga ekino kitwala esimu yajja yali abidwa filimu eno ya Kayemba Prince Kayemba yesene tugenda maaso kati ngoyagala okumanya level y'omukazi akwagala ogeze omugambe nti oweddemu baagala byakusanyuka mu baana bala abajjudde emboko mu filimu eno yabonga ne doli yaweddemu nze nja kuwaggweraavu abakazi baagala sente the Broken Vows ebyo biba birayiro neba bya bulimba sente nina Kanyango nze nanyine sente onompa amaja kyonna kyogamba ngenda kutwala muggulu buli waggwamu bwoti mukwano waŋŋamba tolindeka ndeka omukazi yamukyawa nga yavuwadde abakazi naye kiki mazima omubbi agaba nangwala filimu bagita Broken Vows gifune kati ku MK Majestic Plaza level 5 eduuka liri namba 8 kati